28 omwezi ogwa Septemba kitegeeza abiri mwenda right kitegeeza ula lunaku lumu okwomwaka guge omwezi gugweko nabo gugende for some of you who earn via salary kimanyi nti by Monday kati abantu bona saro is there but be extremely careful guys tuina ebizibu tuina ebitawalya lere tetukyamuka nti ate kino kiza tubeere extremely careful mwebali nyo abakyalina fe yonna gye musobola kubanga mutulaba we appreciate you so much. You can join the conversation right on our socials, including Facebook, Twitter, and of course TikTok lately, which is actually moving here there. But like I said, we shall be joined by one senior person here in New Vision, my friend as well, Annette Nakate, to bully the beginning of mass of the popular page 3. Mwasimu babu kede mula ba page 3 ebira kosanya omubira mu bifananyi byenjawulo every day mubira mu bino na bino kakatuwaga tutegere asibasinzira ku ki lwaki tufuna tulabamu abakyala b'enjawulo tulabamu hiya ndeya ate tebakomoka ku kabula mulimu n'okuwangula kasen so nako lwaleero tuyina of course editor wa of course wa page eyo so ngate atuyinane kuba winners baffe abakyala abazinga bawininga naba tuwulire kiki kitegeeza okuba nti balabikira kaumbaniza nate ku show yaffe. Okay. Nsani sobalaba. Nafe kusanga miles ramiti. Banyabo. Banyabo erijja. Banyabo. Eh. Banyabo ya Sunday. Okay. Banyabo twatogera ku nsonga za bachala. Banyabo bachala. Lwaki bachala boka? Because we are special. Why women? And men are not. Tukakati abasajja bajja. Abasajja bajja kwogerera ko they are special not but me I know women are special. So without men. Atechilala besides that. Yes. Besides that, anyway, the truth is miles. I think abachara okujja onto tulibanja wulo na ye ebitwetolera ko bingi nnyo. But that I think you also know that. That include men. True, yes. Na ye era ye nsonga lwaki ndo zoraba emancipation. Yes. Omuchara there's a reason lwaki bam fronting. Because we are special, we are different. Ate special, you've seen women killing their kids. Bidala nawe miles bameka statistically bameka abatabantu bameka nawe abachara abatulugunyizwa abatulugunyizwa abasajja bali bameka abachara abatulugunyizwa abasajja omanya abasajja abatulugunyizwa ayi bidala zo mbozi zitya miles between me and you no between me and you you know the truth omanya amazima but anyway banyabo bazogiraba and I don't know why abasajja banji tebaka program ayo ninga abata program ayo miles for you okumanya ebintu obirabe at times naye ng'ekisinga obukulu babigireeta omanye ebintu ebinyigiriza abakyala maybe byo tutwala nti bikulu not in a bad way. Ebinyigiriza abasajja n'ebiba highlighted at times. At times were highlighted. Naye maybe si bingi nnyo. Mugabo bamunyigiriza. Bamunyigiriza. But anyway, truthfully, Miles, ndowooza tukimanyi lwaki ne programs nnyo mu government ne mu nsi yonna is advocating for a woman. There's a reason why. Nti omukyala maybe ebbanga ddene nnyo abadde nga eddoboozi lye teriwulirizibwa. Miles, netugera mu Bible. Okimanyi nti baalinga abaami abakyala bano they were like lesser human beings. Which is not true. Baalikibwa nnyo emabega. Abakyala n'abaana. But it is the man. Okay. So ngato mchala roli ye nene nyo. And Miles, wabana mchala ngatali happy at home. You can never be happy. Echo chimanyi na. The same applies to men. So that is why. I know. Anyway, but now yaja basically because of that. Na endo zanero tuli wano because of Sanyo. Yes. Mujoka banyavo nze ndi mukunganya owa leisure imbozi ezili engombe ezili soft ez entertainment mpora bukedde including Sanyo which is a page 3 as well senga Sanyo kane weekend itambula no mulembe all that is mikasarabe chayo nabwe bityo topics in senga are very interesting but senga is interesting but those issues are interesting anyway. Okay, of course you anita kati yemko zimuna kono and of course you ne kuba genyu bafona ku rwali right tusanyo tubalaba mujye bariko. Oh, you're putting on shirts, okay. Ngera azijeko.
mwategeleza no problem so kati okay mutubuze ko tunategera manyagamo abalabi ba Urban TV amanya nitukozi ba mtakaro mukema bazi abatinga ba manya nato beji ndimstani kunyo kubera bako manya nga wa okay wa Toro Bay G. Toro Bay yeah okay yeah hey. Okay. Nice. Aha. Thank you so much. Yes, Lady the Green. Abalabiba Urban TV, Amanya, Nakauchi Road, Omuanguzi wa Sanyu, August 2022. Nimusanyu kubera ko kontrol. Bogero Omuanguzi, otegera Omuanguzi, otegera Omuanguzi wachi. Wa ebiwala ebyasinze okumira. Goli chiwala? Yes. Aneti, wanzi yunga sinda kuna wawala basinze okunyirira mu mwezi. Sanyu Page? Yes. Yali wo, of course. Yes. Nibira, you know, never shelved, nekuno, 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 brandinga, nemuteka kati kuliko nukwangula sente. Yes. Wachi mwachi kwa labuti. Okay, Sanyu Page yali wo, abakavela, Buke doru papura. Mm. Sanyo yatandika emabega keri would put a kifananyi. Actually it would be half, eh? Mm. Half a picture. Okay. Nga tubera ko n'ebintu ebirala bingi nnyo. Okay. Nga ne mu details buli butono. Mm. Kati yatugenze tweyongera nga bamanyi nti olaba omusomi wo n'ogamba nti kikyana ayagala kyekye namunyumira. Kubanga buke dengo jeko gama tuwa mawulire nga mawulire we inform, we educate. But also entertain. Kakati yeah. Page yeyo, ye moku page jetusubira anti eumuzo omuntu. Omanyi mails tulina ebizibu bingi mu nsi. Yeah, but tulina mawulire gaffe, ne oba oza radio ba TV. Amawulire gabeeramu ebinyiikaza bingi nnyo. Kakati page yeyo kusa page 3, ekyo bola ba nti eri 3, not 2, not 4, not 5. Because we know, bwogula pa amawulire, bw'olaba page esooka. Eri soba obukula bwoti, lidda ku ki? Kuyakusatu simanye obwoche mali kuyakusatu so it is strategic nti twamuteeka awo akuumuze bwobanti ku top kuliko akabenje kuliko ebibitira kubera ke ebigumu kati wano wawumulira manya eh batukubide mwana muwala eh ngala bise bulungi abawala bakabe bawumuza twabere bakubaye umusajja awumuzani Umusajja umuza bidada nyose. Kakati kizibu nnyo sinalaba sinawa agamba nti oluddo omusajja n'omuzaako eriisa eryokubiri n'okusatu. Really? Babuuze bo baagala kulaba baani? Baani? Bawala bannammwe basajja? Aha, mutu. Exactly. Kakati mails netwogere mutu. Kakati aha kulabe kuki? Justin ya ukifana nyinga kati. Okay. Kale botule kulabe kuki? Kale botule kulabe. Kubanga abawala ngojeko ndabika akutunda yamba dechi abachana they have details fashion as smiling zatia you know yakula atia otunula bingi otunulira entumbwe wabajiraze otunulire wano mchifuba abalaze you know it's quite a lot kati chesimanyi miles nkutunulira wa so what are you promoting nkutunulira wa so what you promoting it's fun you don't promote anything so but chenkugambye nti page ewumuza ehumuza esanyusa attributes zokuhumuza exactly to promoting it we are not promoting as such tetwagala kuleta ekintu ekiwumuza omusomi waffe nti nga avudde ku budget avudde ku biri mu parliament avudde ku bubenje avudde ku Ukraine avudde ku bikibi ebitandikirwako kakati wano wawumuliza nagamba omuwala ono webweyogerere oba mumanyi si yegundi because tuwandiika oba tuteekamu abantu abawala betubeeramu ababeera mu communities zaffe tetubajja bweru tetubajja wakisha someone asking me lwaki buke temuteekamu abantu abali loko I said we are loko also Nde tulina wano lokayagala oteke mwana uri hana aha so because people appreciate such oh yes na ye ne mugamba anti fe because of popular wabukedde lwa muntu wa bulijjo njagala wasome ku muwala weka sanga tijendera ntegere nti you know okay that not promoting nti because actually what nezambalo was anti
abawala abamu baba baagala okujja ku page eyo naye nga balowooza bajja kulowooza noonya naye nga ideally page eyo has nothing to do with kunoonya abanoonya babeera mu ssenga ku lw'okuleera page namba eyo gye babeera but ssanyu kuwummuza kuyisa kuwandowooza because ebibuuzo ebibeerako bibeera ebintu bingi nnyo we ask about anything and everything omwana n'ayogera about herself bwalaba obulamu atambula atya obulamu abulaba atya yebezaawo atya all that stuff so si kunoonya and the money bit okay twaleeta mu ssente kubanga mu butuufu bw'oba nti ekintu okifunamu nga toddiza kiba kirungi it's more of kuddiza ku basomi baffe kuddiza ku abantu betutambula nabo because nze mmanyi ekizibu omuwala okugamba nti ajja kujja mu ssanyu nga buketi tamappreciating as a product kizibu nnyo era abasinga okujja they appreciate us as a product bamanyi nti they are part of us and we are also part of them so okugamba nti okuddiza bagala guba mwoyo mu Buganda mu Buganda wano so that is where twatekawo ssente ezo nti omuwala asinga gwe balonda sifa tulonda by the way balonda online bwe tumaliriza omwezi kati nga this September aweddeko I think on Monday tujja kufuna ebifaananyi byonna abaana abafuluma tubiteke ku page zaffe eya Bukedde TV Facebook page ne Bukedde olupapula Facebook page kakati abali eyo be balonda so that is why tulwawo because tuwa week number oba week emu n'ekitundu such that balonda gwe basinze okulonda bali sife gwe basinze okulonda ate n'alonda oyo naye muntu waffe kubanga amanyi ebigenda mu maaso mu Bukedde as a product kati wabeerawo ku doctoringa nti wakati nga bano ba winners ekirungi babeera beeraba kanonde nnyo nfune okulonda ennyo nga gwolonda gw'omuntu omu that is era tununuulira ne tumanya you cannot kulonda many times gw'omuntu omu you don't so obakuŋŋaanya by Monday bonna ne babeeramu kati ne balonda then ye kati wiina ne tumala okutaalinga wiina ne tumuyita kubanga ababaleeta baripota afe abaleeta babeera babamanyi n'essimu zaabwe babeera nazo kati ne tugamba ono wiina mutunoonyeze ajje afune ssente ze nja kwogerako n'omuwanguzi owa August yes wa August right you won in August first of all watani kotya nojja nobeeramu ne baku interviewinga gye bakusanga yona yanziza nnyo kati lwatuuka nga tusoma amawulire agabukedde soma olupapula lwa ssanyu mwalimu ekifaananyi ky'omuwala kati wemwalimu ekifaananyi ky'omuwala neŋŋamba mukwano gwange naye omuwala ono ndabika nange musinga nange nandibaddemu naŋŋamba okisiimye ekyokubeeramu mu ssanyu mugamba nkyagadde nandyagadde ndabika mwepikira kati naŋŋamba nina mukwano gwange akola muki mu Bukedde naŋŋamba naye nja mumukuyitira namuyita nambuuza kati nali ngenda ku pati nakubba ekifaananyi nakisindika nagenda okulaba sunday ku mande nagenda okulaba nga neerabamu okulabiraki nkola mu station mobile money bwe wali okola interview eno ey'okwagala okubeera mu mawulire nti nange ndaba ndi w'amaanyi ne bwe wafulumira mu mawulire kifiiringa kitya wawulire otya nawulire essanyu kuba naye sikisuubira naye seerabangako naye simanyi nti oba nange omuntu wawansi nsobola okufuukako banga abala nendabikirako ko mu mawulire kale nasanyuka so wafuna abantu banjawulo abaludde okulaba abakubira obusimu abantu bankubira nibagala twakulabyeko mu mawulire ki abamu endowooza ebajjamu nti oba onoonya abasinga balowooza oba onoonya wetuna okola biki ebintu nti bwebityo ogaa nedda jasi nange nakoze eki nayagadde kubeeramu ku mawulire nga netonoonya oli mufumbo omukulu yawulira omukulu bwerabe ekifaananyi kiregeera nti
yali akimanyiko namunyonyola mugamba mkwano gwa wali wali mwezi ogobega singira right goli mguno awa July o July yeah. Wala bikira mauli kyali kitya bakulebing se kulenge de muguli yeah kwanze inasoka ni kuma nalinda nga ndaba bukeje okay ati nga njagala nyo lupapula lwa bukeje se singa mba kutunye ukuti nga kumuli okay njibula ni imbe langa ndaba nsoma sima muka tina ndala peji ya sani enyumila nyo njagala nyo bitu ya stylist ya fashion nyo kani njagala nyo lukula bimbo zaba na bawala ah kati lwaidumu nina mamu mkwano bwange nasoma kwa na hii nga alimu ala kidyo lupapula lwa nyo nyo Nangu kuzapa ni mamba, ewo chikozo utia. So what I did, nina nendugula speed yao mustani range. Ah, nendugula, chena soko kola nga manzo okugula wa. Na kumaka screenshot. Nenka postinga wana ku status ku Facebook. Eh? Wana. Eh? Na manukwano jangyo mgenye mbulolo popular wa mkede. Ah. Now we did sign, it was a good experience. So did you get like some phone calls, people calling you, hey, hi, we've seen you in newspapers, hey. Yes, very many. Everybody was signing for new. The messages are new, Now I do not need to do good, that's a quarrel. Hey, I know, Gabakulava. Katiga, you're feeling that, yeah. Yeah, let's take it. Of course, he was aware. When I call it an interview, so can you get up for the Mugamba? I think I'm at Chiloti. The British judge, but then Jagala, she gave that to me. Is there any way, Wumula Vikira, Mopeji 3 again, or Mundoku, Okuba misunderstanding, Obanga, you know, Munachi promoting that, Winachu Isao, Jagala, stuff like that? Yeah, more than I'm saying, because of course, the children are going to achieve it. So, the Kuba when I like Kiramu, I was posting up the Chimu, Mavira, Mavasil, Kiramis, and the Kuana Jumping. Others were like, ah, maybe now it's not the Chibi Aquila, we start cutting whatever they are disguising, which are happening in the end. We are watching a ninja girl, but Chibachi Nati, Chinyong, get up on us or want to. Oh, yeah. Yeah. I don't have any sign for me, I think the Mary's down. Even up to now, which are we near work? Narutimba. Yes. Narutimba. Bino byonna tubiyiseemu tubiraba era tuwawili wina then. Do you think you can still compete? Omuntu asobola guno omwezi. Mukigaana aba astandinga chance next time. Okuddamu. Miles omanyi abawala bangi betufuna. Already? Yeah. Tufuna abawala bangi but mu mwaka guno kiyinza obutasoboka because we have quite many kiba kiba very unfair ogamba nti yafuluma ate tumuzeemu not now tufuna consent ye before we publish them yeah nga tebannakujjako interview aba reporters tubagamba they must bwamala interview below the interview gojjeko interview ayina okuteekako omukono gwe bwoba weereza bifaananyi nga interview tujijje ku simu era still there is a way you have to show nti okkiriziganyiza ne vision group okuba nti tukukozesa tukuteekamu mu lupapula lwa bukedde yes kubanga amateeka bwe gagamba tosobola kuwandiika ku muntu ekintu bwe kityo nga atakkiriza anything can happen do you have like any challenges on this page wakati waliwo mbaraka lwaba reviewing awonaga ha Kakati, yeah. I wouldn't say it's a challenge. Kubanga Miles tumanyi okusanyusa omuntu ansanyusiza ayinza obutakusanyusa. Ate Katonda yatutonda mu ngeri za njawulo. Nate teri muntu atalina strength. Naye mukama wange yalinga akyogera agamba nti
teri muntu katonda bwe yali atonda abantu yali very fair bwaba takuwadde kino abane kyakuwa teri yo muntu mu nsi muno nga ye taliiko kintu kirungi tekiriye ekyo kakati at least buli muntu abane omugaso exactly na munkula bweti mezo bamumbi yes bo oyinza okusanga omuntu nga mumpi naye nga alina eriiso gwe yes n'omusanga aha aha kizibu nnyo ogamba nti ono ye fool there is nothing ekyo tekiriyo kakati mukusanyusa mukuwummuza yensonga lwaki tujja kuleetera omuntu yenna era nze embeera ngamba ba reporters baffe omuntu bw'omutunuulira bwoti mwafunako kyomwappreciatingako so you capitalize on that era waba okuba ebifaananyi capitalize on that such that kivaayo kakati mugabo baagamba nti oyo abeera mugabo naye ngaeri ye nga ye different naye ng'ate eriyo atolagamba nti okay nazzaako eriiso eryokubiri kakati tuleeta abantu ebikula ngaebikula byonna oyinza okugamba nti nze omweru yekagwe I appreciate only light skinned women or girls oli ng'agamba nze fiira ku muddugavu okitegeera kati tugatta byonna tutwala ali abani tutwala ali ow'ekyalo tutwala owe waggulu tutwala kasita aba nti muwala regardless of the age muwala okay well twagala okupo amujasti twagala kuumula mu tukyayina Anet Nakate mu studio atuline kubawala gwatera kufollowing up alpha vlog kede every day ku page 3 mbeera mu abawala ab'enjawulo nga you know buli omu akubulira kyatayagala kyayagala era kino kimpisa bubi erererere just banyumyamu ku mboozi zaabwe naye nga tukyali fenna ku urban twagala tutaking mu break briefly we'll be right back kyalinaffe ku Rush Talk ofcourse Urban TV tusanga wano mu Indus area osobola okubanga ojja n'otunyumyamu n'olaba ne ku bantu si kibi whatever you are watching us hotels restaurants hospitals amalwaliro batera okuteeka kawo nebafollowingbaanyobalidira naawe atulaba ngaoli ku social media tukwebaliza ddala webali nnyo webalire ddala osobola okutwegatako nga ogenda ku Urban TV Facebook page Urban TV Uganda at the same time Twitter handle is Urban TV. Why not? Anet Nakate akyali wano atutwala speed. Atukubisa emboozi atye. Mulaba nga batubagambye ko nti tulaba page yaffe 3 ebeera mu Bukedde every day. For some of you abatulaba ku makya wano tubeera n'embalako oyo nga tureviewing amawulire tugamba kiristya. Naye Anet yali wano kuba nti anyonnyola. Some people look different. What do you mean? In papers, we look people differently. When we meet them in your life, they look different. Look at these pictures, for example. If you go and look at these now, but you have vowed it to be a never one good one. You can't get it. It is so bad. I told you so. I told you to listen to the first one. You can't get it. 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 But anyway, what's that? You can't get it. Never listen to the book. Kiva ku ki kakati Miles nga bwe ngambye nti page 3 yabakyala yabawala omanyi saagala nnyo okugamba nti yabakyala kubanga omukyala bwe ngamba nti yabakyala waliwo gwenja okuleeta nga byejja okububuuza tajja biddamu because of her status, because of obitegeere ebyo kyobola kugamba nnyo bawala because omuwala aba asobola okuddamu ebintu ebisinga obungi because abasinga baba tebali committed tebali they are free tebeetega naye they are free Miles nze kati waliwo byombuuza byesinza kuddamu lwa nsonga kubanga wano waliwo antambulirako ate naye ayina abalala bangi nti bwe naddamu bwenti nja kugamba nti bali banalowooza batya naye kati ono omwana omuwala ebintu ebisinga babe abasinga si bonna naye abasingaserious baba bali committed anti omuwala bwafumbirwa fuka mukyala era noza kizibu nnyo okugamba nti osanza omubuuza amanya nti gwani
ntinze Ruth Ruamiti. Rola bantu dia amanje bakozesa ganna oli nakawuchi. Okay. Ukitegera yeah. Because je kirogola ganti achali. Utanda bakuba community mufumbo. It's not about age. Not as such. Na ye oh, you know okumanya miles. Bwenga mati kuumuza. We all know. Nti owenkaga anampumuza. Kanti zari kuumuza mi. Zaita inaba umuza. Inaba umuza. Regardless of her age. Regardless. Junior na kanyumuza. Abo they do. Na ye ate cho inzo kubanya. Nize njagara abo of course. You know they are different. Imagine nze it would be fine. It would be fine. Bwabira because I never umuza. Nienze njagala nnyo jukira omuntu wa bulijjo. Era chovola page ye yotebera ko nyoba celebrities. Actually, I discourage. Kubanga kubanga olupapula lwa bukedi lwa abantu bonna. Kakati bwenna saako ba celebrities of course we will outcompete all of them. Na yenze njagala omuntu asoma omuntu wa bulijjo omuntu who will identify with the book ed olupapula. Okay. The celebrities of course identify with us. Nekati have already baba manyi. Kakati zeli namuja ko interview chiramisi joto manyi. Ni ono omwana we chira is it chira boyogerere. Omwana we boyogerere abe boyogerere bamumanyi abamu. Ni batono nnyo. Kubanga era sichi watu boyogerere nayo neyogera naye. Ebwe muteka awo. Bamutegeera okusinga ate Juliana gwe bamanyi buli omu amumanyi Uganda ne abunebweru bamumanyi. Kati omwana ono bwe muteekako aba bongera okumumanya bamanyi kati akola ku mobile money. Abaali batamanyi kati bategedde alinde mu stationary. Okitegeera kati kimwongerako okusinga ono eyatambula edda. Basi na kimwongera ko kiri awo. Abate nene kitumfunamu. Tetulinda. Kati choba dogambe echa sisize mbulunje echa anti they are different. Njagala Miles tunulire abagole. Abakola bamanyi. Abagole the bride. Yes. Kumbaga. Yes. Ndoza between me and you tukimanyi. Nti embaga boga wetegekere embaga makeup go bakola ko. To look sinjo chuke nyo but to look better. Okay. To look better. Okay. Kakati, we encourage abawala bano to look their best. Kubanga teri ya umuza banangi Ruamiti ngali bwatyo. Era tugana neri musse. Aba natugala. Sibutaba nacho. Because someone is going to make up. To look. Sibutaba nacho. People believe of making up kulabika better. That is different. Ye tugambye we kujeri nti nawo okimanyi nti omugole ne waba mulungi byenkana ki. Niba jia kuungera kwa identifying aka sigeke bakokolechi baka enhancing. Kakati there is nothing bad with enhancing somebody. Kati yezo ngarwachi ono Ruth bono musa ku mobile money ayizo batafana na bwati. Nze bangama nokungamba nti okufuruma mu nyumba yo ngotambudde nga bwosanze toyina wadde kuotaddeko ngomushara obo isamu abantu wa maji. Obo isamu abantu wa maso. So that is why bwebabera bajja mu ssanyu tubagamba weekoleko bulungi olabike bulungi olabikire bulungi abantu bagenda okukola ki okulaba nga ne bw'otambula mu kkubo. Bana balabikira bawe eka bulungi. Harabiti ebyo bidala naawe. Nagambe tuli kubawala. Okay. Iti bali na committed abasinga obulungi. Ate n'ekirala tutwalu by the way n'omukyala mufumbo okulabika obulungi. There is nothing wrong with okulabikira obulungi abantu b'oyitako. There is kikiri mu stand. Tekitegeeza nti obasikiriza. No. Okay. And by the way, Ruamiti, nze ngamba nnyo abantu nti women look to look good. Gwe kennyini you feel good. Yeah. Gwe ng'omuntu. Bwe jjamba n'akateeteeyi kano n'ennyuma, siyambalidde ggwe Ruamiti. Never. Oyambalidde. Nze kennyini. Weyambalidde. Nze nsooka. Yes. Nze nsooka. Because when you feel good. Bagenda kunda bajengera okuzira. Never. Really? When you feel. Never. Nkubuulira nze ndi mukazi. Maybe abalala but I'm talking nganzi. When you feel good, one, you're confident. Ekyo kyokimanyi. True story. Omanyi oli confident, obeera confident kubanga olabika bulungi. Naye kiva mu ggwe. Kakati bw'omala geetambulira geeyambalira g'okulabiki, you're doing a disservice to yourself. Gwe ng'omuntu first of all. Kazi okeze kuba wina Ruth. Oli ku TV. Kibulira kitya? Zani abere ni wanse weyogere mukatoni.
Okwera ku TV. Anashi. Si changu. Nebiyo to nebiyo kubira mu lupapula. Boyogere yo nando za ya tambu watambu ya wabungu. Nebiyo kubira mu lupapula. Bana ye jangu na be mbate ndi moto kalenda bichipana nti. Oba yegwe. Nga yenze. Nga ya kutukiri. Kakati kino gwenga okikiro kyenyumiriza mu kina kikugongedde ko in a way okulabikira mu lupapula lwa mawulire ati kati actually gwafunye na mugwa wawe ngwa na kasente naye kati bw'otunuulira nga gwe mu bulamu bwo okulabikira ku lupapula lwa mukedde kirina value yona kikya kugatta ku oba something like that so kirandala nfunye emikwano okay kuba sigama nti budi uweba kusayo uli atuka kuonda bulonze na ye oyino soka abamu n'ogendo w'omuntu omugamba bannaye nze bundi nafulumiddeko mu lupapula n'ofuuka mukwano gwe then n'omulagirira engeri w'okola ki kati nafunyemu emikwano gyannyongeddeko ne n'okulabikirako ku mu lupapula kinako wekyannyongeddeko wakati saa ya kati ya saa ya kati niko TV okay banji bandawa okay and you mom your side to me nanga of course chiba chiina chechinga tako nganzo omuntu kuba ever since so popular we rough lumida bantu banji kati nabali nga tebachayagala kuogera nange right hey. Now ngalwa chivugira baba kwa munange mubera mu abantu obaye mikwane ejedanga obaye omuga no longer seeing each other yeah temuli in touch so but them of course ne banonya ne tudamu ngatandika okwogera okunyumya ne tudamu ate ne kirala omuntu obolabikira mu lupapula omuntu abaye ngeri jja kutwala mu akulaba ofuse wa manyi nyaga aya ukikuba yes abala bila dalakati wali wakabi nyo china ngeje chikugatako ngo omuntu yeah no bwiranga you know are you also from Bwegere no from Muntinda okay so what do you do I have a boutique okay yeah ila cha nyamba nyo nokufuna ba clients abinja ulo kwa singa balabe mbozi yange bichibi nayogera ko mu lupapula ne batandika balalo okujja bantu ne babanga batandise okunjagalira ddala ddala nafuna n'emikwano emipya jenalisiina yeah Anet wanji bw'oba okyuzinga ebifaananyi for example ekyenkya wakimaze eddaani ekya the other day tukoma Friday right tukoma Friday Monday to Friday so actually I'm sure gwe nkumanya oli very organized like the next week wakimaze edda did you have like did you randomly pick oba ekijja okyogamba let's go with this kati to be fair because abaweleza abatu abalete bifanye the reporters they are quite many ntera nyo okulaba ali negundi ono munonya ina chifananyi aluga twala kayibana kayi yage ha alina kaliza mshahara we simani ne ngambi ai nayo twabadino na neguru wano by the way this nze ngamba nyo betukola nabo abalete bifananyi bovoi newe muntu as in your person. As in your person. What are the dangers? Kati umbuzi zebi sosi kati ngeli. Andi, ogayo wo inayo. Omuntu, for example, Gabo. Ainayo omuntu, tamu kuwa. Ainayo, aino omuntu we as a girlfriend we. Chemba gani da rawa no, by the way, sinti bajia mutu wala. However, orumu. Ekomanya munana orumu the comments zabantu because remit people mean that's life okay I know it is life but people mean ne I wouldn't like remit to girlfriend wo wano ne to ina girlfriend ndo so ina mcha yes na to sora muri tawa siza na mukurumia chizibwe chirachi siza ole na siza wasi so abantu because bwafuru mabwati within here orumu the mean comments come from there. The mean comments zivawa no wanu mufefenyini. So that is why I discourage them.
That is the only reason. So si kubatwala. Kubatwala, that is just another thing. After my thing, jirako unayabi that ya. So you wouldn't like such comments nga zili mkumuntu. Kubaka chalichi ba deoke da wano. So I discourage. But wambu ziza nonda antia. Oh yeah. Mteda ukulonda asose. Asose in which sense? Mtambula buwenti. Nti when you bombe. Yeah, yes. Obamufaye ugenda ujja kwa aha wewe ukulitambuza because bembani naye abawala abiri in the file ikitegeza anti omwezi ogwa October gwizo kwa guli covered ukitegeza so ntambula bwenti yo so that is why olumundo za that is why mugabo olumu anzo gamba obali badde mulunji ato wagundi ate yabuzemu ato ntambula bwenti yo oyite mubeko regardless Bwento bwento abla temuli nti onankubye nnyo gwensose ono no oyina okay yes so that is because no abakuletera bajagamba wange nga rudde yo nnyo what reason do you give so ntera kutambula bwento nga ntekamu ngogeno tekamu okay Annette Nakate ye editor wa of course pages ziwera kuona yewe muzimu kuzo yesanyo bila buli naku wano ku of course maulide gafe aga akatoka fakapo kidabira mu every day on page 3 okubanga Monday to Friday weekend ya gamba nida katuba muzee mujira nikele limwe bintu byingi Friday bili mu akadirisa aba I mean Saturday bila musanyuka ni weekend kati sanyuka ni weekend era it is more of leisure ri Sunday bila mu family bila mu bintu bila byingi nyo so sanyu nako makuru okutana there are 5 days nendo za abantu baba Saturday watu shayagala kuumuza bantu Saturday ni Sunday anti Saturday biumuza binje bilimu eh mbera mukasala bicha mbera mukatayira mbera musanyuka ni weekend entertainment bila yama can you ever like organize these girls nobody ku okulonda mu winner can you have like where you can invite all of them maybe you can to choose maybe on TV live Well, twachirowoze zako jukira okuchusa chusa kuno twatandika mu June. Okuda okulibrandinga sanyu okumuteka kati wali twandika mu June. So yeah, we started in June. Okay. Noli twali twamujjako we had reasons. Nituga tumuza tutya obupia okumukomyawo. So twakatambula mu miezi mitono, but I think maseyo byona tujja kubirowozaako. Nokuleta ekisinga n'okubaleta obulesi ku TV. Maybe n'okuorganizing ekisinga kawo. Okay. Kampopo tuli ne bakyala bano. Kantandikire ndowooza side yange eno. If there's one thing that you really say, kye nsaba kino Mungu akimpe. Of course, this aside. Chandibadi. Of course, becoming famous. Okay, you want to be. Yes. Do you know what it means to you know that comes with being famous? Thing that comes with being famous? I know some. Okay. I know many. So we're gonna cover Wakabi. Yeah. What do you mean? We're gonna book him. Yes. We're gonna book him. Queen Bangan. God's out. Hey. Okay. So go with our gonna cover single wali room like Gabriel Zena Kugamba. Dream, ask for what you want. We're gonna cluster. Yeah. What you're gonna cluster? Njagala nyo kuba famous kuba nchimanyi omanya nti tutunulira nyo abantu abali famous but inspiring nyo so like who inspires you right now of course we Azza inspires me a lot nina banja ba inspiring yeah naye kati nganze ngomuntu what I do believe that omuntu aba ali famous aina ibintu byasobola okukola okukolera abantu abali ewansi abantu basobola okulabirako ebintu bingi osobola okubabuulirira osobola okuba advising osobola okutulako nabo abantu kale abantu baba bakulabamu ebintu bingi so I do believe that webanga one day one time and I know it will happen oja chikuba yes what's your comment about the dress code you've seen musicians bagenda masomero with this code zigamende bayo negamba sinungi gochogera kocha Era nange kale sometimes walo wenda baba yimbi bakisusiza amuko nganda ba kale tebamba de bulungi according to the Okwamala bulungi kwekutya no bubi No mu somero walo when dress code joino kwambala ngo genda mubana Yes kuba abana mubera mu abana abato atenga
Maybe abana bibagala okulaba nga bamade bwe bati. Nacho yes kikibaawo kuba naffe nange nalinga mu ssomero naye ng'oyagala olaba omuyimbi azze nga akunamye nga ataddemu ka bikini biki yes naye at the same time si kirungi nga tuzze mbya ddala si kirungi so abayimbi nze nganze sobola okugamba bw'aba agenda mu audience asobola like nga choosing a dress code asooka amanye audience ki gy'agenda okuyimbira asobola okwambala ekintu nga kiwanvu then outside the school nagenda n'akikuba baagala dress code oba music both okay yeah. Ruth wabaddewo video ezafulumye omukyala akuba abaana mu n'abatano bata bazirabyeko as a woman what do you think of that lwaki abakyala bakuba abaana bwe batyo abamu ne babatano bata ate olina akuba n'owe gwe naawe olina obusungu naye ng'obulina ki ekikunyiza kitali kituufu so naye oyinza okuba omwana wo bwotyo esimewewa kati gwe kiki ofiiringa tuwulye kyoyagala okubeera ngeri wendi mukyala wa business mpulira nga njagala mbeere mpulira nga oyagala obeere mukyala ow'amaanyi nnyo mu business mu byenfuna kiwulira kyofiiringa kale njabawo omukisa buli mwatu meri abantu babiri before I go to Anne kantandike nayo tumireyo ku bantu bo babiri basatu abakulaba ate then nzire wa erinnya linda wa Torobe Torobe G Torobe okay kangende wenzi mulimi tumira sokera ddala tumira mama wange nakisto jaria abira rukaya ntumira tata ange okwago godefre ntumirako baganda bange bonna nemikwano gyange n'okusingira ddala ntumira abannonze okay and you mom anze nsoka kutumira ku my mom bamwita mchala Christine omuchwezi mwagala nnyo achizi bala uliyo mukati mchwezi ntumirako my dad my friends my brothers I love you so much na mwena mwena bagala Torobe G thanks for the love and support ari nakati banya tusubira chi ndefi eh olingasa okusubira first of all subira chi ku page 3 of course you know ocha pole bintu bingi byokoze so far okay katsuwe ngatumaliza okay kakati page 3 sanyuga ajagenda maso tuongera mu okuleta abawala abalunji okay abalunji era ali eyo asimabuke de manya nti abawala buli kuva ku Monday paka Friday ojja kubanga ofune change awulo ate ngojeko appearance mbadde nsaba nnyo asoma buke de ebintu ebyo abawala bibabogerako mu bisome there's information quite a lot by the way okay toko makutunula kutunuza kama ono kale because bitia naye byayogera nibe bikulu si kumutunulako butunuzi naye nga tujja kugenda maaso nga tubaweereza abawala abalungi gye bali bangi era nandisabye whatever you are bw'oba omuwala ng'oyagala okufulumira mu papa wabukedde first of all it is free kyabwereere kyabwereere kasita oba nti oyagala okufuluma ofuna engeri yonna tubira stringers bangi nyo wereva mu uganda yonna eno olowooza n'oba oliguru oba oliwa ng'oyagala okufuluma osobola okufuna omuntu wa vision group oba new vision oba bukedde n'akugyako information n'agiweereza n'ofuluma ku bwerere ekirungi nti bw'oba ofulumye oba weetabye butereevu mu kalulu akokuwangula akava ogwe twateekawo okay there you go and owooza n'akade kankuti and how does it feel okay. on Abran TV Abran TV thank you for watching
Chengamba, set up, you know. Bintu yangu tu ya, my dad. Maezi kansirike. Alright, next one. Tuwa galama na kuwe baza mwana ni mwana jau kujia through. We appreciate you guys. Thanks so much. Next time, you know, more encouraging ina wala wasume mkende. Chilo njinyo, so cha manyo. Ando uzi asike na kusuka kwa watu langa mwili kumi timba gano mwali nyo mwali njidala. Njia kuwe baza vitu vila na uba na people like Enoch, of course. Nicholas, wagwan. Of course, now I'm going to Jimmy Rima, Netimi Afe, Vivian, Lynn, Mubarak. You're going to come to Kubasawa. Oh, you're going to have a share, but everyone. You're going to come here to get another song a day. Never enough about the social media. Remember, you already did that. Of course, we're going to go to Mola to come here to the movie later on. To the movie, I'm going to go to 7 o'clock. So, at 9 o'clock, we're going to get the news, detailed, comprehensive news. Those are going to go to Mola. So, we're going to go to Mola. It's not a table. Tuwele extremely careful, tunawe mungalo, tuwe walebintu, tuwe tasura kubiramu, tuwele extremely careful. Ebola notali ingati isi COVID, inti yati si wampeo, wabula wabujafu, wabujama. Tunawe mungalo, tuwele tuwe gendeleze, mpozi na HCM bayo tukele tuwe kibizi. Mwane mtikiri uimili de, chini okumanya status yo, mtipane katindi steady, wabujafu steady, ati mutandika. Mkene ndago mugama nyiti gati milika, ni ubuchasu kwe kuma, uwebaze, uwebaze, anti ochari mulamu, ati chocha muka, mgokola, evita YouTube. Katu umule, of course. Get a mother for coming up here. Have a good day and bye-bye.